wetukomye wakati mugenda maso kongera wulirizo okwongera okula bigenda maso nga byongera okutambula buli wamuona nengeri gye bigenda nga awuliriza munafe byongera okutambula mu busamba tukobe nyini n'okulanagana okw'amaanyi okukyagenda maso okwongera okutambula era wawulira bino nga emundu egenda maso kongera okusesebuka amaserengeta g'eggwanga lye bayita Lebanon n'abantu abulijjo bongera okufiira obulamu abwe awuliriza mu bitundu ebyenjawulo eri mu kitundu munda mu ggwanga eriyitibwa erya Lebanon mu kulonagana kwennyini munafe okwanamaddala era Isirayiri wadde esindisa ebibinja byonna ebyamagye wakati mugezaako kwongera okulaba nga byongera okulemesa aba Hezbola wakati mu kulwana Hezbola kyeraze ndi ku ttaka ebadde ekyakola bulungi era Isirayiri ekozesa nnyonyi okwongera okugugumbula aba Hezbola bano bonna wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi abagenda maaso kwongera okubeerayo era wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi kuno Isirayiri eyongeddeko awuliriza n'ennyonyi z'ekika kya helikopita okuyamba okwongera okulaba nga bongera okunyweza enfo zonna wakati mu buli kimu kyonna munafe nga bwe kigenda kitambula era mu kulwanagana okw'amaanyi awuliriza akuli ku nsalo eyawula ekitundu ky'omumambuka g'eggwanga lya Isirayiri era ng'olunaku lw'eggulo emmundu awonna oyabadde egenda maaso okwongera okusesebbukira munafe olunaku lw'eggulo bw'ati omwogezi w'amagye ga Isirayiri bamuyita Daniel Hagari agambye n'agamba nti akabuga kabayita Tamura wasinze okubeera obusibu bw'amaanyi n'agamba nti Hezbola balwana nnyo kubanga Lebanon ebitundutundu eby'ebibirabira n'eby'ebitiititi ebayamba okusobola okwekeka obulungi ogenda maaso okwongera okutambula wonna wabula bagamba nti basobodde ogenda nga nabo bazuula n'okufeefeeta enfo zonna obatereka ebyokulwanyisa n'ebikompola ebisindikibwa mu ggwanga lyabwe mu kitundu kye bayita Galile okwo n'okwoteka n'ebitundu ebirala munafe awuliriza era omwogezi ono agamba nti amagye gaabwe gavudde e Tamura ng'atambudde ne gayingirako munda mu katundu ke bayita Bariji era nti ebariji webagwiridde mu ambushi yabadde ekoleddwa aba Hezbola mu kitundu ekyo ne bawalirizibwa n'okudda emabega mu kitundu ekyennyini era Isirayiri abajaasi bayo abawerako awuliriza bafunye obuzibu era ne baddusibwa mu ddwaliro bayita Lamba mu hospital ne mu kitundu kye bayita ekya Haifa ne Haifa Medical Center saako n'ebitundu ebirala okulaba nga bagenda maaso okwongera okujjanjabwa era agambye nti y'ensonga lwaki basobodde okutambula akasoba ku ttaka wakati mu kwegendereza okw'amaanyi olw'engeri gye bakola ambushi n'engeri gye basobola okubalemesa naye ne bakakasa nti bajja kusobola okutuukiriza missioni zaabwe zonna ez'okwongera okulaba nga ddala bongera okutuuna obuwagizi n'okusesebbula wamu n'okusaanyizaawo ddala enfa ezo awuliriza ez'abannafaabo aba Hezbola awuliriza abongera obalumba magambe nti Hezbola ku makya g'olunaku olwo ezeemu n'esindika drone bbiri ezibadde ziyingira mu kitundu ky'eggwanga lya Isirayiri nga ziyitidde mu kitundu ekye Haifa Isirayiri ekakasa mu butongole eziwanudde mu bbanga munafe zonna ne zika ku ttaka Hezbola ekozesa drone ssaako n'ebikombola bye bayita bikatuusa oba biyite abiwuliriza biroketi ebisindikibwa munda mu ggwanga lya Isirayiri okwongera okwonna ebifo eby'enjawulo ekiviiriddeko abantu bangi okwongera okudduka awuliriza mu bifo byabwe okwongera okuwonya obulamu bwabwe era omukutu gw'amawulire oguyitibwa Albawaba wagamba nti kuliko n'ekitundu ekimu awuliriza ekya North Galile enkambi ekubiddwa wakati mu ngeri y'obulumbaganyi obukoleddwa awuliriza abakulu bano mu makya gano ag'olunaku olwaleero Isirayiri tekomye ku ekyo ezeemu n'esindika ennyonyi ne zumba akabuga bakeyita Dahiye era wano kasudde esuddebo wabeerawo abantu musanvu tebalutonze n'abala bangi ne bagenda ku busago munafe ebyamaanyi era mu ssaawa 20 emabega eziyise Isirayiri yakata bannansi b'eggwanga lya Lebanon abawera 36 wabula ate mu ssaawa 24 eziyise yakata bannansi b'eggwanga lya Palestine e Gaza 67 abafudde awuliriza nga nazo bomu ezigenda nga zibasuulibako mu bitundu awuliriza munafe bitali bimu embeera y'obunkenkeno ewaliriza amawanga mangi okuvaayo ne gasaba obunkenke buno okusobola okuggwerawo ddala n'okutuula ku mmeeza okwongera okuteeseganya bamalewo emyukeke buno n'obutakkaanya awuliriza obugenda nga butambula mu kitundu ekyo obugenda maaso okubutwa obugenda maaso awuliriza olwaliro era nga gavumenti eggwanga lya Islamic Republic of Iran ekakasiddwa nti yo kennyini esomba ebyokulwanyisa ebimu n'ebisindika kati butereevu mu ggwanga lya Lebanon ng'ekozesa ekisaawe ky'ennyonyi ekiyitibwa Beirut International Airport okwongera okubisindika minisita w'ensonga ez'ebweru okuva mu gavumenti eggwanga lya Iran asambaza amawulire gano
Nagama Iran teni na byakulesa byonna byaliyeso mbye kuwaba Hezbola mu biseera by'olutalo luno ennyini lwe balimu. Nagamba Hezbola eyoka nnyini eyina amaanyi gaayo agajja okusobola okujama mu kulanagana obulungi ku ttaka sako ne mu bbanga okwongera okulaba nga nabo batawaanya Israeli wakati mu kubalumba okugenda maaso okwongera okubakolebwako. Mu Islamic Republic of Iran bwatu olunakule guno mukulembeza okunteko mu Iran gwe bayota Ayatullah Said Ali Khamenei mu butongole yasisinkanyemu aba famire y'abajasabana abafa wakati awuliriza mbogugungo nga Israeli ekoze obulumaganyi ku ggwanga erya Islamic Republic of Iran era nga kinajjukira bulungi ndi ku lunaku olw'omukaaga wiiki ewedde nga mumwete ggwanga lya Israeli yakola obulumbaganyi ku ggwanga lya Islamic Republic of Iran wabula nti obulumbaganyi no Iran yagambye ndi tebwali bw'amaanyi nnyo era tebwagikosa nnyo era teyafiirwa bintu bingi bw'ogerageranya n'obulumbaganyi Israeli awuliriza obwagikolebwako awuliriza mu mwaka guno gwennyini agwe tuli munafu olunaku olwaliro era nti Iran yasooka okukola obulumbaganyi ku ggwanga lya Israeli era Israeli yakosa bannyo obulumbaganyi Iran bwe yakola olw'ensonga nti enkambi ey'ennyonyi eba ekisaawe ky'ennyonyi kya gavumenti ggwanga lya Israeli eky'ennyonyi ey'omu bbanga bagikuba n'ennyonyi ezimu ezaliko nezisirikirako wabula Israeli mpawu nekakasa nekenyini awuliriza Israeli yakakasa negamba nayo Kenya ino kuwolera eggwanga okusobola okulaba nga ebonereza Iran olw'okukolako obulumbaganyi era wakati mu byonna Iran eyongedde okuvaayo awuliriza